mu kibuga bw'oyiseemu abantu bakulaze omukwano ogutagambika olowooza turn-up ku lunaku lwa Friday egenda kubeera etya? abantu ezembalaze omukwano bo balaze bw'oyiseeyo waliwo akomadde oyingira ekibuga bo ambasiirangako embeera poliisi gyetaddewo gyogerako ki? sina mbeera poliisi gyendabye gyetaddewo naye nga kyemanyi badde nayo ku mulimu gwayo kubanga embeera gye tubaddemu singa tebibadde mateeka bibadde biyinza okuba nga bimenya amateeka kubanga baba kikala kibadde kyasibye. Obwagazi bwe bakulaze mu kibuga olowooza Freedom City tefunze tetwetagayo ekifo ekirala? Yafunze naye tugenda okukola tugenda kugijjuza omunda be bajjula tugenda gikuba bwe tugenda kuba buleeke time ne langi okulimbamu tukuba akati ne bagenda mu buleeke okuba ne bakola ki ne badda ne bakomawo tugenda kuba n'aba evening classes n'aba morning classes. Tulabye abantu nga tickets bayayaanira njayaanire okusobola okulaba nga at least buli omu afunako zikyaliwo oba ziweddewo? Tickets yamanyi zikyaliwo kyekifo kinene naye nga just omundi ogenda osooka nakireko tekiraba kityemu kigambe kaniti yapeni omukwano gw'abantu bannayuganda oyinza gwogerako ki kubeera nti ndo wakajja mu bbanga ttono naye okoze ebyanwaganwa ebitakolwangako omenyewo likodi z'abasajja ab'amaanyi ebyo byebikozesa nnyo era waliwo n'engero ezigamba nti wakola ennumi twakola etya era nezo ezibeera ennumi ezikokola magaali magi bategedde naye nga ngenda sooka okutuusa okusasira kwa Engeri Honorable yatuvudde ku maaso era tujja kweyisaayooko kisobola okubanga omujjukirako kirabye mujjukirako nnyo Jasimatuse emirala bulabe kubanga zesingatingangako interview gye yasoose okukola actually yabadde ayogera ku ensembi eyo agenda kukuba ebikonde era n'awuubamu awo ne ku mikono n'agolola ng'agamba waakusangira anti gajjukira omugenzi tayogerwako bibi kati tumusaasire busaasire just ebibadde bya content kuba tulinaako obuzibu kitegedde bannange kwagala mwana. Obwagazi abantu bwe bakulaze mu kibuga bayimbi banno bafune okutya oba basigale nga bakakkamu? Basigale nga babadde tebatya kuba nange mwenyini nkyali kuno ndi muntu wa bulijjo bwoyi kitegedde okubakuba abo basireebu nnyo. Abayimbi abamu balaze sayidi naddala abali ku federation ne balaga nti no bali sayidi mbi naye abamu bali naawe oyinza kyogerako ki naddala eno ensi n'agamba sireefu saavisi gwe weesaavinga kyosobola okukola ki ekyola kyosobola kitegeera kati ate nze mwenyini ndi complete man lwaki olaba bampita top 10 nimba artist 10 bali eri abasinga okategedde naye waliwo abali ku saidi yaffe okwera nga bumanyi nti n'abantu abalamu bagoma kati ffe bagoma abakuba enziri bakuba n'enziriwa abagenda oyimba eri bagenda n'okukola ki okuyimba anti era bagenda bagenda okupima bo bennyini gambe ate eri kibuzeemu naye ate eno kigizeemu okategedde kati tugenda okubaza naye nga tulina okumanya abandi bwe bali bona bali ku saidi yaffe abantu naddala ebweru baguze tiketi nnyo online oyinza kukyogerako ki ne service bagenda kufuna beetya waliwo wategeseyo enteekateeka yaabwe okulaba naye bali sinakusiteeka mu mutwe nengera kale kukinoonyerezaako ndabe basomye bagula tiketi ate online bannange Alien katwogere ka pressure kano gwe ali mu kibuga mu nkuyanja y'abantu gwe bayagala okulaba still muntu y'omu gwali mu motoka gwavuga ku bantu abakuli ku kido tekuliiko abadde asobola kuvuga gweobutabeera mu risk nti gwovuga agwate abantu gwe baagala okulaba ange kati ndi mafia nawe olaba stories bagera kwa Amini bisobo yevuganga ate kati kija kadala mbono nsobole mbono mbosinge oli mwana wa gwe kyoka nyizo vinde bagamba bosi yoyo abane banga nzuba mu Engeri agamba akati bosi yoyo good wife kiwanishi
Ani ife tuli wano tuli ku TV. Nga tumaliriza wakuba mission Kawumbi okusinzira ku kino we kituuse omuntu bwe mbuuza nti Alien Skin Mission Kawumbi etuuseewa tewakimbuuza nnyo naye mission yani bwekana bakaweze njaba nsasigadde ku mission ya Kasigaza saka kakwata mwate kayitewo amana ntino okuba nazo nga tuzira ababoyi yategese Abitex oyinza mwogerako kyobudde buno ng'alina olutalo n'ebbala mwagamba tayagaliza sina kyenjogerawo kubanga nze nagenda okutandika okubeerawo ng'abasajja bwe bali bonna kasimanyi mbeera yabwe gye yava nange n'empaana zange ze batamanyi byababeere mu byabwe byabapromota nange mpere n'empaana zange ez'abayini bategete ekyo seewo abatunuulizi b'endongo bagamba nti tekibangawo omuntu okutegeka konsati nga gwe wakikoze mu nnaku nga wabula nnya tofunyeemu kutya kwonna sifunyemu kutya kwanze omutima seguwakanya kiyinza okugamba jjukira byonna biraba byeboogerako ebiri mu byafaayo babeera bikoze babeera bantu boy segera era we wali kali akayimba kange akagamba if Barack Obama can do it why can't wabanga oli yakikola lwaki siwakola kikola tambulira awo buli kimu kisoboka jasi kati gwe omalamu amaanyi era nga ogoberera bukkiriza mbu n'okulembera era ng'okola ennyo ebyabo abakulembeze ng'okulembera tuyise mu kibuga nga nkozesa simu yange tewaliwo n'omu agidde naye abantu beeraliikirivu nti kukivula abantu bayinza okujja n'amasimu ne batagazzaayo sooka okiralifayinge mukkaawo omuntu ajja n'essimu abeere seefu sinze ngenda obeera ku security sinze ngenda obeera ku kamera sinze agenda obeera ku mulyango nze ngenda kubeera ku stage akategedde era ebbaluwa gye walabye adde ya security ya poliisi kati biragenda obibuuza opoliisi omukulu wa poliisi wamma abantu banaddeyo n'amasimu gaabwe kuba nabo bali ku mulimu nange ndi ku mulimu kyakabi ttaano omukulu yavuddeyo yagambye yadde ku live ye n'agamba nti ayagala osigaza essimu jangu eno atayagala sigaza ssimu mugende eri ogamba mbu ekivulu kyamasimu tugenda kaneda kasinga tusala nitugamba mbuna kati amasimu tugaleseeyo oba bagenda kutubba kongoyi oba bagenda kutubba fefe enyini ogende tuka kukivuvu ate webbewo bagezi tebagamba mbu nno buli agenda okubeerako agenda kuba mubbi kitegeza kati buli mwagenda obeera ogenda kuba otambula ate webbeko essimu yo gijje n'ogiseera Alien namungi w'omuntu ne bodaboda ezibadde zigoberera ekibuga kyonna wabasasudde era bawadde ssente mmeka abantu nga babadde bangi gaali nga mpanvu endala etuuka butuusi kati wetwogerera abantu abo be bampadde nayo abantereremu amafuta wali emmotoka yange awo banjokya nayo sewano namuka emiti gyange nga kkumi leero bibadde saawa nnya abavubuka abadde bakola ebikujjuko ekabalagala polisi nebakwata abakulembeddwamu kapaavu wabawulizaako era tusuubire banaavaayo badde bali ku bikujjuko byaki ebikujjuko byo tukulaba olina eggaali ennene naye wewawulikikayo ekibwatuka emitima nga gibaba waggulu tebatereera si security eyo naye nga kyona okumanya mwana yasigana kubeerezaamu naye tulemezeemu kyenza obagamba tulina kumekayirerwa tubula ssaawa naye tuwakanire ebaagwa nti obeera n'abaya bbulu abawagizi mubasuubira ekikulu sina kyembasuubiza bwe bajje nga nebana kyebasuubira bajja kubira kyebaba basuubira ntigende katumalirize nakano Alien ebiseera ebisinga concerts bwe bagiranga nti eriko omuntu omu ku posta
oba ku baana wabawo ba surprise artists tusuubire surprise ku show ya Alien Skin. Alien toyimbidde ebbanga ddene nnyo. Oyina ennyimba ezinakusobola okuba show eyo n'ogyanaamiriza. Kibanda w'Emagere ayagala nnyo ebintu by'okola era ennyimba ze zimunyumira. Yakuyisizaamu akasimu n'agamba nti tukubaawo tugende bugenzi, yagambyeko nti anaabeerayo. Kibanda alina gy'ali nange nagyendi, alina gy'asumbuwa nange nagye nkola ki? Aye gyendi nsobolayo. Otegedde eno gyendi nsobolayo naawe. Kati ngani gwe genda ogenda ndoope. Naye nga gyolina okumanya mwana akabi okubeerako